bannayuganda mwenna abatuwuliriza abali mu Uganda yaffe mu nsi z'ebweru zonna ebule n'ebweya abaami n'abakyala amanya n'eddoboozi Sergeant Joseph Ssentongo Saalongo. Ewe nabeera ate mu kola yaffe y'ekiyeekera eyo nalinaho erinnya eripaatiike nickname nga Ntaakimaze. Ntaakimaze. Essebo. Kati omwami kali afaane kaliisoliiso. Kaliisoliiso nga Yesu ye kaliisoliiso. Eryo lyali linnya lye baamupaatiikako. Linnya lya nsiko. Nange okugenda okuyingira nalisanga lye bamuyita. Naye okumanya amanya g'amatuufu gennyini afande kaliisoliiso yafande Ndugute. Era omwami oyo nze nali manyi nti Munyankole naye omwami Munyarwanda. Yali Munyarwanda akati yafa. Kati omwami oyo okumumanya nti omwami yali mujaasi wa Amiini oyo afande kaliisoliiso. Naye nga okuyingira amagye ga Amiini yali musambi wa mupiira. Ng'asoma ate nga musambi wa mupiira. Mu masomero mu ttiimu y'eggwanga. Ogamba gaali ga masomero kati ate nga ne ku kyalo nga bomanyi awabeera ebisaawe abaana basamba. Kati nga ali bombaawo. Naye nga civilian naye nga asoma. Kati nga basamba n'amagye ga Amiini omupiira mu kisaawe. Kati ne bamusiima ng'asamba bulungi. Amagye ne gamusiima. Ne babeera mikwano gye. Era oyo mwami yaŋŋamba kubanze nanyumyanga naye nga gye nali mu kitongole kikessi. Yaŋŋamba nayingira amagye ga Amiini nga simanyi nti nga yingidde. Kubanga oli yali mukwano gwe gy'anaamukyalira nekola kikati amugajjanga onkyalire. Kati okuyingira mu balakisi ebbombo yamusibiza ku training kusalako enviiri ezo zonna kumukalakata. Kati enviiri ng'atandika training. Ey'amagye takozeeko application nti oba agreement tabeeyagezebwa mukwano gwa butadde bubaki mu magye. Ate otuuka mu magye bw'odaanala tokkirizibwa tuloka. Ate bakutu babakuuma ng'atandika training. Kati okumala training kati era ng'afuuka musirikale wa Amiini, mujaasi wa Amiini. Kati nga bamugaba ku loodi bulooka. Bamugaba ku loodi bulooka. N'Amiini tamumanyi bw'afaanana. Kati konvoyi ya Amiini ng'ejja. Kati ng'omusirikale oba ku loodi bulooka oli wadde emboga nti gwe mu mmotoka fulumamu tambula ojje wano oba wanika emikono waggulu kuba nekola nga tukikola oba gwe ogikeberako bwoti n'okola ki n'ogira toliiko nti oli pulezidenti kati amugamba mwenna konvoyi mwenna mugive ku mmotoka buli omu kubaaza kati yalinako ko anti ku loodi bulooka olina okuyimirira olina okuyimirira kati oba aduuyi ayitawo nga yeefudde pulezidenti olina okakasa ddala nti yeyo yennyini omukulu kati era netasobola kugaana kebere kootagaali kuba naadu yasobola okwambala ebifaananyi bya pulezidenti akati ng'akola ki ng'Amiini avaamu amaze okumwaza alaba omusajja aliko ziraakaze amukubira saluti ng'Amiini adda mu mmotoka konvoye ng'agenda egenda ng'abuuza enkeera njagala kundeetera abasirikale abali kootagaali naku loodi bulooka kati nga babaleeta ng'amubuuza ggwani naye ne wali yamubuuza tiyenze Ndugute kati eno balowooza abasirikale nti ono agenda kuyingira komera ate omukulu akuyise ate ku mulembe gwa Abiiri wooda teri kusaaga kati ng'akola ki nga Amiini alagira ono omusirikale ali shaapu agende akole obwa komando nga bamusindika ecuba ng'agenda ku koosi ya komando kati bwagenda ku koosi ya komando ng'agikola era omusajja oyo yali komando ate nga mu Mariini mulungi nnyo nga mujaasi wa Mariini kakati nga zonna koosi ezo azikola bwe yavaayo nga Amiini amuwa lutenanti essebo kusiima kwa pulezidenti ne koosi gy'akoze kakati awaliwo n'ensenda gye yagendamu gye yaŋŋamba yakuba yo ngyerabiddemukko saagala bintu byakulimba esibyagala naye nga n'ensenda naye gyagendamu okukola koosi kati ng'aseera abeera musirikale era teyayambalako bino mbusima ya kopolo biki ebyo yafunirawo lanka ye buki kubanga jjuka ate yayageza okufisa kadeeti ate komando
nga yafuna awo yali akyali private omukisa naye ng'agikoledde koosi ye yakola koosi ya komanda ate nekufusa kadeeti ate ng'akoze mu nsi 2 kati awo olutalo lw'abatanzania lujja abatanzania bano abajja okuwamba Amini kati olutalo nga lubeerawo kati abatanzania nga basinga Amini amaanyi kati nga awambibwa okumuwamba ng'akuba ekkomera eruzira Sebo yafande Ndugute kale bamukuba ekkomera eruzira Ndugute erinnya lye yafande Ndugute naye nga lyali akaliiso lisiraga kweriri naye ng'amannya ge ye Ndugute kakati bamukubye ekkomera abeerayo kati wano mu kutoloka wano tetwamanya oba yagulirira kuba naye badde yabinyumizanga naye nga era afande abeera ki tosobola mubuuza bibuuzo bingi oli bukabaawo kuba ffe bakama bafa obufiisa ffe twatuulanga na mwetunyumya ate nze nga nedani mu kitongole ky'abakesi oleeta amawuli n'otuuka mu busazimezi n'ofunga omugu n'okuba salutiyo n'otuulaawo n'obawa lipooti oba ne munyumya namu nga ffe tuliiko ebyo kakati batoloka naye tetwamanya oba baamutolosa naye yatugamba baasiba bayuza amasuuka gaabwe ge baalinga beebikka ne basiba ekisenge ne batoloka naye ndowooza oba byalimu oba kuba mukomera tebakkiriza kuba na muguwa tolina kuba na musipi era ebino ebyokwebikka ate ndowooza ge gye bali nti ate bo bakulu osobola okuba nabyo naye ane mu nkuuma yapa pulizoni eŋŋamba oba byalimu oba n'okugulirira awo tetumanyi kuba ne mu gavumenti musobola okubeeramu abalwanira munda kati munnange ng'atoloka kati mu kutoloka kyeyaŋŋamba ate nga kituufu atoloka eruzira ayingira ku mazzi awuga paka Ggaba ndowooza bano bali babaguddemu nti batolose era yaŋŋamba nti nze mukubbira nsobola okubbira mayiro 2 nga ntambula mayiro 2 mu mazzi ng'ali wansi ye nga ye afande kaliisoliiso ofuuse kyennyanja kakati baba yagamba nti baabagobako ne bamuteerako n'eryato naye ekyabalemesa okubbira kuno tebategeera wa waakoze eki kati n'agobera Eggaba kati mugobera Eggaba nga kyalina okukola tosobola kudda mu gavumenti y'Obote ate nga be baakusiba ate tolina bw'oyita kudduka kubanga nti eggwanga liba likuumirwa kati ng'ekirina okukuyamba kuyingira buyeekera olwo ebiseera ebyo ate nkwanga makali gundi Kayiira yali wano Mawokota wano Nalubugaawo nalweyo monna ate nga FM y'amaanyi kuba yalina sapooti y'amaanyi kati naye ajoyininga ate nga gyali nti ate musirikale mulungi ate be yajjamu maji ate yali nago bankwanga bonna bali mu Amini bemanyi bonna nkwanga ali kapiteni Mulamba ate nga muvuzi wa tanka yekozi yali yakolire Bungereza yali mutendeke mulungi Amini abasajja be yalina abasajja sebola kuba nti okusoba kwali kutonya naye nga abasajja yali abalina bulungi kakati ajoyininga obuyeekera obwa Kayiira kati ate babakuba bajja ebusujju kati nze wano mukujoyininga wano ebyo emboozi yagimpa bubi kubanga saali mu Kayiira ayo nange yampa ki naye nga ntuufu kuba yaginyumizanga mulungi ye mwennyini nga se kugijja ku mulala nze kubanga afande oyo yanjagalanga nnyo ate engeri gye nalimu akasaayi kano engeri gye ndi omunyolo agamba mwana weeka akoze eki atuuse ate neri yayentakimaze eryo katingana kati ngaawo ndi kusegere nnyo ate nga n'emirimu yayi gyenkola nga givaayo bulungi jo ngajjo kati n'ajoyininga obuyeekera bwa Kayiira era mu kubujoyininga yali osi ewa Ledigo kuba nti ffe twakolanga ziditaaki naye nga zibaamu nti ebaamu osi papalotuni saagenti
bakoma bwe batyabo naye nga tulinamu zoni eyali badenga division bwe twagenda tubisala kati babakuba eno badde ebusujju baddemu bapulaninga olutalo ate baddamu bakomawo nga bamaze okupulaninga era naye kali kwekunga bawe kali afande kaliiso oyo tilwaki namubeeranga nnyo ku lusegere saali yesu kolikoogwesi nabugaana kuva babega naye nti saagala te napinga wooda naye nga kuba ekyo kiba kibi nnyo kati nagaana yayagala obeereko era yayagala n'afaane kasende ngamba kaakati ate nga nze njagala kukyotowana ate obwesiko oti ndaba bijja kulwalwawoko kati bwe twamalanga okkuba kuba yalinga kwedikooti eneka abasanda awatulanga nkwanga yikomandi eyo yaffedemu naye nga afaane kaliisoliiso omuntu yayagalanga operation era nga tamuyinza kumala mwezi nga tazze kale ate nga bw'abajja yalina beesikooti be nga konvoyi abantu 100 bonna bali amuti kakati nga bwe babeera bazze yamule munofirayo emundu nga 10 nga mujja kukola kyemukola ki kati nga bw'abazze muteekwa okukuba era ajja nga giyita operation kubanga nti ffe emundu zaffe tetwalina batuwa mundu ffe twazeesakiranga nga ffe abayeekera kale ate nga mukuzisaka mulina kukuba ne mufuna ki emundu mwattanga ne mufuna anti olutalo tekuba kutta kuba kwekuba tirala asinga munne yakola ki era mu lutalo ne muganda osobola omutta naye oba tomusse kuba singa abeera nagikutunuzaamu kati oba tosobola essase teryawula ate gwe lisooka okukwata gwe likola ki kati yenkola bwetyo olubaamu katonda walina obumanyizivu bubeeramu kati bwetyo kati nga bwe muva ku operation nammwe munyumyako awo twabikubye musekamuko awo kati ate nga nze omukisa gwe nnina ate balina okutuma genda okwetteko wano kati nga omukisa mbana munene okuba ne bakama baffe abo ne tunyumyako nabo kati ne munyumyako awo olusi okomyewo ne munyumyakoko kati nga nze mbeera nnyo mu bakulu abo kati bwe ntyo bwe nabifunanga nanyumiza emboozi eyo kati ntuuka wano kuba buli ebizibu byonna byafuna ngendagenda abannayuganda n'abatuya nga mbibawa kati afande kaliisoliiso olwo bwe mala okubaddayo eri kwa yikomandi yaabwe naye ngaokusinga abeera nnyo eno mu basirikale be tayagala nnyo kwa yikomandi eri era ekintu ekyo kyamuleeteramu akaseera akazibu ak'amaanyi mu bakulu banne bano bakomanda balowooza ayagala bbali awo ndowooza banne bamutandika omugamba nga bomanyi nti ekkaayi lyali ddala sikyogedde bubi munnayuganda abatuwuliriza bamuyunga emisango ne bagaa ndi kaliisoliiso embeega wa Fande Museveni kati ne bimuleeta akaseera akazibu abega naye ate omuntu mbega ate nga mukola operation ne mukuba abasajja emundu ne muzigabanyagabanya ze mufunyeeyo n'atazitwala yimu enala awo bwambega ate buba bujja butya kati akuba bbaawo ng'abakulu n'abakulu tomanya biki byabwe kati era mu katundu waliwo we bali bagala omukubira enkumbi bigambo ebyo nga nti byayita obuzibu nga bamiuza ebisitatimenti ebyo ti mbeega wa Fande Museveni kati adduka ajja wano ewaffe emawokotaawo ku Tifoosi batwayitanga Tifoosi ekitebe kyabambega bwe twalinga tukuŋŋaanira okubanze kwe nali yali balinga edikoota kati ffe tetwamanya kiriwo naye teyajja ate banyigidde ofusaazi mmesi kati nze kwolona nga ate nvaayo okuketta mu bukesi bwange mala obba wamuli ensibira kukoota gaadi awo naye tulaba ate obusaazi mmesi tubitegera bulungi kati nga omusirikale mulaba bikyuseemu kubanga bwe yajjanga nga foreign eruma ne bakubya abakola ki ate kwolwo tewali paleedi tewali biki bali mu obusaazi mmesi zaabwe naye luganda bati kuba buliwo embeera etali ki naye nga naffe era twagawulirako amawulire mu kaliisoliiso ne bagamba nti mbega bayinza omutwala okutya ab'enku nga naffe tugafuna naye nga bwe bityo kati tuba tuli awo enkeera nga Fande Sseggujja azze naye n'ekikoosi kye bava Kyaggwe Fande Sseggujja yali Duncan yali balenga division commander mu kaseera naye nga yakulira zooni eno yebugerere bagitanga yali Nakani yali Chadi ku saidi ya Kayira ali kati tuli Fedemu kati yo Fedemu yava mu Kayira eri vaiba bolo kwezima naye nga bonna bali kimu zangere okwawuzayawuza amagye kakati nga ate eno omusaidizi eno emukono eyo waliyo ate Afande Tone
bagita Nicaragua nga balinga nga bazooni kamanda kati afaanise Sseguja yali kapiteeni ebiseera ebyo naye nga nona afaana endukuta ali lefutinanti naye nga ekitiibwa kino ate mukulu koono kubanga ono deputy w'amagye gonna ate gwe oli division commander mu nkola entuufu kati era nga se kyekikulu bonna bakama baffe kati ate nga bomanyi abakulu ate tubamanyi bannaffe tubawa saluti ebayitawo nga bagenda mu busale naye ate babadde ki ate kati nze nganze yali ng'omukesi bambuuzanga nnyo kiki ekigenda mu maaso kubanga wali polisoni ebeerawo ne batampita sooka ogende kola boti twagana amawulire katwale wano naisima kati nzirayo ngende bampe wooda ate ngende nkette kubanga tokukola ku lulwo mukamawo yaga kati genda mu kifo bwe kiti tukama obusazi mesi ng'ekyabali obusazi mesi yakyakalanye dda bano besikoti bafande kaliisoliiso bayimiridde eno ne bana abaafande Sseguja nabo bayimiridde eno kali ono afande Sseguja aludde ku butebe awo ono afande kaliisoliiso ali mu tenti asirise n'emmundu ye n'akago yabanga n'akago ke akenzo era ne bwe tuba tugenda ku operation afande kaliisoliiso bafande abalala babakwatiranga emmundu nga tomukwatira mmundu ng'emmundu ye Eke magazine yes agyesitulira n'episito ye n'akago nga takata kakati tugamba kyekiri wano kati naffe litaaki ekyankalanye tugenda tuteeka kigenda mu maaso obusazi mensi mpambe ate tubamanyi nga naffe olunaffe ali tusazeeko kati otutuuse obusazi mensi erikola luli defenses abafaane kaliisoliiso bagyetoolodde abafaane Sseguja be balese bagyetoolodde kati naffe ate naffe twetoolodde kali ng'eriko bbeka naye tetuba ekigenda mu maaso tutunula buki kati okufubutuka awo olwo ziri mu ssaawa awo nga 10 kitundu ez'ekawungeezi kati naye komanda abakomanda bezagenda okulaba okuti galagenda kuba kwamaanyi kati yafubutuka mu tenti kamaama yingira Paul bwe twali tuziba mu kibira obwo n'omuggo n'akagoke n'emmundu ye n'asooka afubutuka ekikumi kati bano bafane Sseguja ne bagobako naye ng'ogoba ki mu kibira tukira mulimu kabula ataagula balengamu obubawa obwo oba butanga bukolokolo lusuna adduka temukudduka bagamba agenzi kakati ne bano beesikooti be nabo ne basimbula ye yadduka tiyayita mu kkubo yapalwa bupanu kibira nabo ne bagenda kati naffe tusigadde awo tetuba kigenda mu maaso gaye kola kira ne bagenda mu kubankumbi ere bazemu kubankumbi kati oganda naye apaana kiro kiki kati ekyo yakola yadduka agenda butereevu kwa ikomandi ewankwanga n'amugamba nze Sseguja tagenda kunkuba nkumbi gwe mwennyini nettira abaaliyo ate eri kudankani kwedikoota ng'atuuse emboozi yaginyumizanga yo nakoma kulaba 10 wano eyo teyaginyumiza naye bali abaaliwo kuba twajanga tugendeyo sekala babeeyo ne beesikooti bafaana enkwanga nabe bulungi nnyo kale nga n'amugamba nze Sseguja tagenda kunzita gobonettira alugamba nti omusajja yamutunuulira bw'ati ekyokumudamu nekikola ki jo yasindise woda bamusaanyeewo kati babe yaggwayo naffe twamanya kati mu bbanga ttono nnyo ensonga operation zaffe zigenda mu maaso kati noono afane Sseguja naye n'addayo mu burundi ye operation ndoozi yali egaanye kati lutwagenda awamba awo anti ondeeta afande kaliisoliiso bannayuganda mubaleeta n'abatuuliza ensi endala kati afande kaliisoliiso mu kuwamba lutwa afande kaliisoliiso ali yaliko abasanda ku gundi kwa ikomandi kati bo nga abakulu bye bakkaanya bakama baffe ekitwamanya kati mu nnaku 3 batubatuso tukuŋŋaanya ab'ekyaggwe abaawase naye nga se ffenna batukuŋŋaanyizaawo ewaffe mawokotaawo kati nga nkwangajja n'afande kaliisoliiso n'afande Simba afande Simba yabamu tebamumanyi nnyo naye omwami naye yali second lieutenant naye yali mumagye ga Amiini yali UA omusajja muwanvu naye nga munubbi yali munubbi nga ye naye ng'Oluganda alwogera bulungi era nga Muganda ddala kaakati nkwanga atugamba nti kati ekiriwo yatugamba na mu Luganda se Luswayiri nti kati ekiriwo tugenda tetugenda kwegatta ku basajja
abalutwa abo kuba yayita bonna wale byonna ebibala ebirwana tujje twegatte genda kufuna mmundu tufune mmundu aye tukomewo mu nsiko kati olutujja kuba amaanyi tugafunye kibe tulwagala mmundu tutaleke tufaafagane n'abasajja olutugenda kujoyininga lutwa gavumenti ya lutwa tugenda kufuna mmundu bwe tumala okufuna tukomewo mu nsiko ate twali kumpi wano Kampala ab'Ekyaggwe baddeyo abali ku Bombololi baddeyo naffe wano tuziigeko kati awo simanyi oba kyali kinaasoboka manyi komanda abakobaada kubanga ffe twali tumanyi oba amagye gali Kampala wano okka naye kyetwalaba ate egulu kyali kinene kaakati nga ffe tulumba mu lubiri twalinga 1,300 olwafande kaliisoliiso emmundu zonna ze tulina abasigadde buli omu muzi waabo fe buli agala talina kuba na mmundu naye uniform zitwalika tulina alina mukole eki muzirekere bano kati twagala n'emmundu zaffe ezi eyafande kaliisoliiso n'eyafande Simba afande Simba yalina wizigaani anti kaliisoliiso yali komanda eyalidinga ekibinja fande Simba yali twayisiiwe kati tugenda kati tutuka Bulubiri emmotoka baabitusindikira awo ebyatuno bino emmotoka ebyo bakozesa okusinga byalinga bitwera ebya coffee marketing board ebyo biki kati batutikka mu Lubiri batuyiwaawo kati tutuka mu Lubiri abayeekera bano olwo buli mukulu yenna alina okujja okulaba ku bayeekera be bafaanana batya batwegaseeko kati ate buli mukulu ajja foreign yeruma nga yo olwo ne Nairobi bateesa naye Enkwanga ye yagenda kuteesa Kayira ye yagenda kuba Kayira n'Enkwanga baali be bamu kati ono tuya muzeeyi yaganye naffe emiiso tumanyi nti yetwagereddeko ekintu kyekyo kufuna tuddeyo kati twamalawo wiiki nga nnamba naye ng'ekiri awo buli mukulu alina okujja okulaba abeerikoondwa buli mukulu yali mu magye ga Lutwa Namulaba ne Lutwa namukwatako mu ngalo maaso ku maaso kyayo olutwalibwa bifu kyajja mukadongo ate ffe bwalo batwagalanga nnyo kati bajja ate mwamba akava ku parade ku foreign ate omukulu omulala azze kulaba ku bayeekera kati foreign ng'ekola ki ng'eruma kati ate ffe bukadogo twalinga mu ffe bukadogo kati Lutwa ono yajja ddala ddala bano bwana bantu oba kiki naye nga baga gano magye gennyini kuba parade awo mugikola biki magye gennyini ate yaffe yalinga ya luzungu kati abo n'abafande Kiyenga abo kati Kiyenga ono kati abagenda bajja bagamba kakati mumanyi ekiriwo nti ye ne Lutwa oyo omusajja agugubye aganye twegattako olwa n'emmundu Katonga enywedde emmundu ekoze eki enywedde omusajja aganye otwegattako naye tugenda okukola ate mwe mubadde bayeekera yagamba ate mujjukire nabakuba mu Luweero monamona kubye awe mawokotako yali kubyako ebubondo boys bwatukuba Kyengo yabagamba alagenda Luganda se Luswayiri naganze ndi musajja Muganda nze Meja Kiyeego pisto ye muli wano musajja mumpi muli wano yagamba alete mummanyi kakati iti tugenda kubakuba kebuze tugenda bakola ki naga ina mobile ya mtwalo mulamba kati tugenda bakola ki kofe ndi afande mutuwedde ebikola ti ayo nkyabijja bikola ki alolo batugamba tubabuuza ebyokusula nti buli omu asanga bakola ki tugamba batwe ku bayumba gaabyo ga nedda sebo kwa kiwanja awo nafande kaiso tusula naye awo teri kuvaawo nafande Simba kati naye nga ekiri mu Lubiri toyinza kuyola yango Lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka banna nga lwayonooneka lukyafuzibwa toyinza byogera ku mpewo kakati ate ffe tetumanyi balya beef na biscuit kyekyokulya kyayo kye batuwa birimu omunnyo mungi gamba birabiri ebiryo bijja okulaba bayeekera biki batabayi Luganda fe tetwogera ku Luswayiri yadde tetulumanyi twogera Luganda twaluganda nga temukkiriza okwogera Luswayiri naye wano ku parade wano abanakulaba boogera Luswayiri kubako afande omu avvuunula atuvulira mu Luganda ate naffe obuvya tulumanyi
kakati emundu bazireeta batugamba kakati nti tugendagenda tukuba abasajja abo NRA kofe twali buki uniform batuwadde plain mpya ngatto mundu mpya mundu gwe wekolako gyokola ki kuba abayiwa bizipike biki gwe olona mu gyokola ki ekutuuka gwe gyowuya gyosobola kakati tuzifunye tetubala ozifuna katubagamba kakati kyetugenda okukola nti ffe enwana yaffe si yeyammwe ffe tulwana mu Luganda ate mmwe muli ba Luswayiri kati tujja kutuuka esaa tukwatagana ogambe genda mu maaso ate nga sibikikola ki tetumanyi Luswayiri ate olale mwogera Luswayiri atuddiramu abeera omu kati ffe kyetugenda okukola nti ffe nga ffe ekikozi kyaffe ekyabayeekera ffe kigende kyokka nammwe mugende nammwe ekiba kigenda ffe tukulembera kyemunaga nti ate lwaki tulina kutema bw'otema 100 ne wano 100 ng'okigatta bwaki nga tulonda komanda nti oba ono waffe oba ono amudiridde wamu oba ono wammwe ono dira wammwe ate lwaki ati ffe kyetwagala bwe banaamala okubagattagatta temusobola kutuuka ku mulamwa gwammwe gwakwefuulira basajja ate kati gwe leero wano ono walutwa ate ono muyeekera ate ono kati ogenda kugamba otya muno ti waayi tukole kino kati n'agamba tekivuddeeyo buki bulungi naga naye ate ekirala ate mugamba twegatta ate bannamu abalala balemereyo mu kibira kwaffe nedda nti tunaba kubeekakasa kuba badde mwagala twegatte naye tetunaba kumanya kibalo kyammwe muyinza okuba nga mwagala tuzingako omulundi ki ate n'abamu abasigayo balwadde kuliko abakazi ekyo temwatukubaaga babajjanjabiragabwa abamu balwadde ate n'abasereyo abamu bakuuma abaki abalwadde ne bakita kweyalaga nti n'abasere bonna baveeyo kofa nedda kakati awo tulumbi kati ffe tulumba kati abasajja baali bagezi kaliisoliiso bamulemera afande kaliisoliiso bamulemera nga bo kati naffe ffenna abamu babalemera ffe tuvaako 100 ebyo abageze mu 1,300 batuwaako 100 bimeka kolaga nti ffe bamwe temujja ffe mutweke ffenna ffe twekolebwa obuki ne bagaada batuwaako bimeka nabo ne bafunako ndowooza nga 100 ebyo kati emundu zino enene zitanka 14 ffe twali tetuzimanyi bo be bazikola ki naye nga 14 ebali twabawo ewiiki twakisomakawo mu lubiri naye tanka tetuzikola ki kati bo ebyokulwanyisa ebyamaanyi zitanka ezo 14 kwaliko 14 mukaaga tanka nozo bazaliko nga 5 zirina kuseema amabega bo be baziziko kati ffe zitulera zijja olwo toyinza kwawula abasajja bali abobote naffe kuba ffenna uniform zifaanagana kyera twambala uniform ate ffenna apya kati tulinyazi bimaanyi ebitwera kati tulumba tusimbula mu lubiri saawa ki emu ey'ekawungeezi tulumba twolekera katonga mugenze kuba NRA ebiseera bya NRA kati tubagamba abantu bannayuganda bano munatete monna tubaga tugeze naye tukomawo tubagamba mu Luganda tugeze naye tukola ki olwo Kiyenga ali bize nnyo Paisoni Kamanda alina empigi agayiye kabasanda luddawa ali ki Kiyenga oyo bannayuganda tebamumanyi naye Kiyenga yali musajja muzibu nnyo ate nga musajja waalinnya nga ne balefunanti Kano bonna bamutya bakano naye nga meja nga bonna beebuuza ku Kiyengo tugenda kukola tutya balutwa bonna nze naliwo obutereevu mu lubiri sebabinyumiza kaakati yalina ekibalo ky'olutalo yalina musajja mulwanyi nnyo ate nga bamwekakasa kati tugamba naye kaakati olwo batugambye nga mwami abasajja bonna tuyinza kuwondoka mulundi gumu tugeragala tugenda mu groups bagenda bannaffe abalala bakola ki bajja olwo n'abannaffe abali ebusaba nabo namundu bafunye tugamba kati awo kiwedde tugenda kuba bonna ku bbiri nga tukoze eki nga gavumenti tukibaze kati tutuuka ebuwama tubagamba kati tuyimirira tubagamba ekyo tugenda okukola nti kati mmwe muyimirire wano kati ffe tulina okukulembera kuba mmwe temumanyi nwana yabayekera ffe tugikola ki naye ffe we tuva we mukaba aye bwe mukaba tumala bayita okukaba
tuwetuva nammwe we muwamba kafe tubaze okulongoosa tubaga kati mwe mubeeraawo naye mulina okujja bwetubagaa nti mujje nga mukola ki nga mujja temusonga tubayise koboti kale ate baasanyuka engeri balinga babikuba nga bityayo babicyamusa babityayo ebigamba obera obuseere bubaamu obutiitiizi naye nga tabulaga nti akoze eki kati tulumba kati mukulumba tutandika okukola mbuusi yaffe tukola mbuusi okugijja mu buwama munabusanke muna mukayabwe kati tutuuka mukayabwe ffe tupaaki nga tusirika ati tukwera tukola mbuusi tusigadde batono tusigadde palatuuni ng'emu kati bano abeenaala ewali katonga tulina gwe twabatumirawo omu tubagamba ffe tuze tetugenda bakuba oba tukoze ddiiru yaffe naye nti tujja kubakubamu obusasi butonotono awo tuyite abantu baffe bakoleki bajje kuba tosobola bagamba nti ate mujje tutereeza tukolere ku kisasi lifuga iye badduse buddusi bakoze bati awantu awaako omuliro omwoto gujja okugamba ti ati mwe mujje ati bali ku kisasi livuze kati nga tukubakubamu ku busasi awo tonotono bali butonotono kakati bano watubaga mukole eki bali batuwoomera kubanga bagwa mambuusi gye batakola ki gye batasuubira twakuba emu tukyajinga kati tumala okuba tubakyajinze bulungi kati tugamba tugende tukuba abeeko abasanda kati ate obuzibu kabasanda eno olwo bamusigazza bamulemedde tetumanyi tibamukoze eki kuba balwandika engeri erikwewulira mu ziguruupu kale mwasobola mutya okuba ate nga bali babatobeseemu abalala twagaana ffe twabagamba mu kusimbula ti tetulina kulwana ne banno twakiwakanya mu lubiri tugamba nedda nebakiriza ffe tulwana mu Luganda ate mmwe temumanyi Luganda kale bwe tulata ndikugaa nti songa ate genda mu maaso ate ffe tubitegeera bye mugamba nabo tebategeera bye naffe temumanyi Luganda naffe tumanyi Luswayiri kati enkola ennungi mwaba Oluswayiri lwammwe mu ddeeri naffe abooluganda tukole ki kuba ekyo yalaga tubatemeeteme abo tuteekamu wano 10 ekyabayeekera nekino 10 ekyaffe so kaliisoliiso ddayo ddyo mulabe kali kaliisoliiso asigadde mu lubiri kali kaliisoliiso bwasigala mu lubiri kali kaliisoliiso bitabuka eri ebyoteesa bigaanye kati bwe bigaana kali kaliisoliiso bamusiba abamugamba basooka bamusiba olwo ekimusibisa kyekino bamusibira mu lubiri tubaliddemu olukwe abasirikale bammwe abagenze okukuba abeenaala ate batukubi oyeti ate babakubye nze abadde mu lubiri mbitegedde ntya nze mbadde ku gulawundi kati bamukwata bamukuba munda bamukuba munda ffe tulumbeeko abasanafu okubakuba tetumanyi biri mu lubiri kazi mukama ffe bamusibye mukwata wedde okukola ki okukwata kaakati tulumbeeko abasanda okubakuba eka abasanda leeka waffe opia leekinga bubi kati waliwo abaali waggulu n'abaali eno kati ffe abo waggulu tetwabalaba ate nga balina 14 kati batunyigira wakati wano batukubireko abasanda batukuba bubi nnyo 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 era ne palatulika manda ebiseebu nali ndi kopolo palatulika manda babe bamitaluka bwe yafiira awo batukuba nnyo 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 n'abamu ne batabwanyika babakwata kati bwe tutandika ng'olwo ekiriwo buli omu kwesalira maki toyinza kudda mu lubiri baba bajja kukwata oba tulwanyisa bannaffe ababadde baavudde ti abamu baavudde tetulina kumereka yisoyiso omusibe kati emmundu etabuka nnyo Katonga kati bamugamba olwo kiyengo ono olutalo lumulemedde Katonga kati bamugamba kyetugenda okukola tugenda kukuta naye ogenda okamaaniga amagye Katonga okuba omuki okuba enaala ejjukira olwo aba agenzenga naye musibe kati agenda Katonga emmundu enyooka kati emmundu mu kunyooka afaane Lwejema ayogera naye mu lulimi lulyo lwaffe olweka yamugamba ofaaki kikyofa sala okole ki ng'abatandise odde eno musibe ali ku oda emmundu enyooka ali kali munaye naye musibe eno amugamba mwana wa taata tuveeko naawe sala okole ki kati asala ddamu enaala naye mukuddamu enaala ate mu kaseera ko naye yali mukwata ate yadde bali bamuperereza naye yali muki mukwate essebo kwalisobola kuŋŋamba
gwe bw'osala n'oddeeno osaze ozeeno ate bakuperereza ate beesikoti wabo bakugjeeko yale gwe mundu y'ogirina toba mukwate kaakati nze nziramu musango erwengo olwo nange nti bannayuganda ne bannansi abatuwuliriza ti emboozi emu sijja gimalayo kati wano nankani mu kuwamba wano era ewamba nali kajjansi ku paani awo kalinawo palatuuni emu awo nabakuba nnyawo era nalinga nkontrolinga nnyawo kati ndi mugiyisa mu bumpi emboozi kaakati nange ate banga twegate kali obeega tekate mundu muteeke wali muteeke waki ate kati nawe pada gaali ate paka lwengo esebo ne palatuuni yange nala tolwo ate nawe linnya ki abasajja ambakubi wali mundu ntuumya wali bali butwegatteko wali ate namwe mundu muteekebwa ate kakodoli mude walivo bali bakoze amusi ate bali wabo namwe batadde kola buli defense nawe babukwate oba okitegedde ate afaane kulaki nti wa nange simanyi kali otuuka ekayo erwengo afaane kayisoyiso gye musanga musanga ekali erwengo twasangawo makulutu era nga nemundu tewali waliwo emundu esaala kati tuukaawo enkeera ngenda okumulengera waggulu mutu nga mulaba afande kalisoliso eri afulumya ku makya nga ngenda ate mumayi tumanyiga tukawo nga nfunga omugu nga tunyumyawo aba afande ate naawe oli eno ti sabuuza biigi naye nanga nti ate naye bakuleese nti naye nga emundu yagirina talina esikooti emundu ye yagikola ki yagirina nga tubeerawo awo kati naku ntonotono awo ngaebimotoka bijja batutikka naye bamutidde naye yalinnya nemundu ye naye tebatugamba nti muli basiba mukola ebyabo ate emundu mulina era mutambulira kumpimpi awo naye ku makya ng'omusirikale nga nkeera ne mbatweningako awo amakutu agaaliwo awo kati tulinnya twasibira kasajjabiro tebatugamba kiro era batuliwa mu kiwanja tebagamba temukkirizibwa kutambula nandi manyizi bugundi buguluneti babuteekateekamu buguluneti omwo mu defense twasula ku kiwanja ate tolina desaati mayi saali twali tuziina naye tolina kyakwebika enkeera motoka ne zikaaba naggalama kakati kafale kayisoliiso awo wennakoma okumulaba awo twakoma kasajjagirwa kati okujja naggalama eno teyaliiyo kati nziramu okumuwuliza nti ate ali gundi gaba ye osi wa malini ye meja naye kati engeri gyetwali tuli engulu eyo tosobola kufuna kibali oyagalira naye nga tetulina masimu nga kati naye nga bazzeeko bano abaleese ebyokulwanyisa oba ng'ebyo nagamba nti ffe tuva mu lubi tuva Kampala kati n'otandika okubuuza eba negundi omuwulizaako kityawo yali gindi bwe biti ebyo kati awo wenkoma okumulaba ngenda okuddamu okumuwuliza nti ate afande Kalindugute yagenda e Rwanda kuba nti abantu twali engulu eyo era bakigambanga nti tulina ogenda okukuba Rwanda naye nti ate olutalo lwali lukyakutta nnyo era singa lwali lutalo nemukuwamba nga twakabwamba awo kyali kikolebwa mu mwezi nga gumu naye nti lwali lukyali lw'amaanyi ate nga lw'amaanyi nnyo engulu eyo kaligere kulya nti ate kati ali Rwanda nakoma okuddamu okulya nti ate CDF e Rwanda awali nabulya nti CDF nange nali nga singa nfuneyo ka transport nange nendaba kwafaani osanga nti okunkubako akafuufu kubanga twali tumanyiganye nenva ku mbeera eno gye tulimu nga tulina n'akamuzeeyi kano ke twakola oba tuli kafuna kati ate ngenda okulya nti ate yafa kati enfa y'omukulu siyinza kugamba bannansi abatuwuliriza nti yafa bwati oba yafa buki saagala kwogera kyesimanyi njagala nenjogera kyenkola ki kati ebyo byemmanyi kufaane kaliisoliiso nkweyanziza Salongo mukama wange era nsaba bannayuganda obalekera akanamba kak'essimu tuve wano bannayuganda abatuwuliriza ne bannansi ffenna amanya n'eddoboozi sigadde ndi Joseph Salongo Ssentongo Sergeant enamba y'essimu 0752 52 51 0. tweyanziza atuba omulungi ndowooza abadde asaba kaliisoliiso omusajja omutuufu y'ono okumwogerako era omuwulidde
kale tujja kuba nga tuddamu omulundi omulala tuddemu nate mubeere bulungi bweraba. Bw'anoonya essomero erinaateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama, Agape Christian Secondary School Ekyungu Mukono gy'oba omutwala. Ssomero lya one A-level eri abawala n'abalenzi era nga lisomesa arts ne sciences. Lyawandiisibwa Ministry y'ebyenjigiriza era nga lirina ne UNEB Center number. Science ne computer laboratory zijjudde ebikozesebwa era nga balina ebyemikono saako eby'obulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu. Anti-security cameras weeziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba n'ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basanga Ekyungu Mukono okyamira ku Bank of Africa kilomita 1.5 ng'otuuse. Bakubire ku noti 771 214 592 oba noti 754 552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Agape Christian School, the school.